Okachi oba yalina okusasula ampe sente ajje kugula wundi ampe sente okusinga bwembonaabona ku tebo abasenda emmere ate ogamba nti ate basisita baffe basisita babawa ne sente zaabwe bali babawa byabwe ffenna ffe batigundi oba enkuba etukubira wano paka President Museveni oba ajja tuyambe sipiika wa Uganda mujje mutuyambe ffe tuli bululu bwammwe. Amaka gange oba munzita amasa gamenya oba munzita munzike munsikule linye mutembe abamenye enju mubaleka. Twagenda ku polisi kunya yonna tugenda bonna bali mu kintu kino mubabaliisa kampuni omwami akulembera weta Jackson bava eri ewa Muziransa ekizimbe kya Muziransa eri mu tawuni ejjinja gye basinza ne bajja babonyaabonya ekyalo kino Lugazitu. Nze amannya ganze Kaddu Livingstone defense wa Lugazitu n'olaba bakikoze nze omukulembeze n'olwo ate abalala babagize basenze emmere yange basenze eki ebizimbe babisenze. Nsaba olwaleero luno President Museveni bw'aba waali wonna taata twakulonda ffe tuli bululu bwo mutudduukirire investor akusobola okujja okutumenyamenya tutuuka ku ssaawa eno njagala munsasuli ekizimbe kyabadde kya bukadde 2. N'abaafuna sente beene basize sente gye batuwa kubalamu baife tuli kudagana abaana abalikoze n'ebibuuzo tibalikola bibuuzo ssaawa eno tuli kwetala mu bintu birala di bino oluvaawo nimusegula ekigere muti olujja okwira mwira bakoze ekindi mwira bakoze ekindi buti obwenkanya tunabutoola wakye twenda twenda bwenkanya. Kituufu omusango guno tugulina wano ku poliisi yaffe ey'Enjeru naye twatandise okukola okunoonyereza kwaffe ku musango guno era amangu ddala nga okunoonyereza kuwedde tujja kuba tubategeeza.